Abavubuka batano abakwatibwa mu kwekalakaasa ssabbiiti ewedde nga beemulugunya olw'enguzi esusse mu Paalamenti bakomezeddwawo mu kkooti esookerwako e Nakawa. Ku bano okuliko Faiza Salima, Famasi Kanzira, Alijabu Musinguzi, Edgar Amara ne Oldport Bernard nga bakwatibwa ku Wasi Small nga bategeka okwekalakaasa. Oludda oluwaabi nga lukulembeddwamu Doreen Erima lusoose kutegeeza kkooti nga bwe lwetaaga okukyusa mu mpaaba yaalwo era wano omusango gw'obwakireereesi gubajjiddwako ne basigaza ogw'okweyisa ng'ekitagasa. Ategeezezza ng'okunoonyereza ku musango guno bwe kukyagenda mu maaso. Bannamateeka abavubuka basabye kkooti abantu baabwe bakkirizibwa okweyimirirwa era nga n'ababadde bagenda okubeeyimirira bazze nabo. The accused should not be denied bail as a punishment which would otherwise conflict with their presumption of innocence. Wabula oludda oluwaabi luwakanyiza okusaba kwa bano nga bagamba nti kyakuzingamya okunoonyereza kwe baliko mu musango guno. Ono era akubye ebituli mu bamu ku bantu abaleeteddwa okweyimirira abavubuka bano bw'ategeezezza nti abamu ku baleeteddwa be bamu ku beenyigira mu kukunga abantu ku mutimbagano okwenyigira mu kwekalakaasa nga n'abandi tebalina mirimu gya nkalakkalira. Omulamuzi Rita Kidasa akkiriza abavubuka bano okweyimirirwa ku kakalu ka 200 ejja buliwo n'ababeeyimiridde 500 ezitali za buliwo. A1 also presented a letter of introduction from his fixed place overboard. From the above, I find A1's surety is substantial to ensure his continued attendance in court and grant A1 a cash bail of 200,000. Each surety is bonded to a non-cash of 500,000 shillings. Chokaye Ajabu Musinguzi aganiddwa okweyimirirwa oluvannyuma lw'abaleeteddwa okumweyimirira okutematema ku kifo ekituufu ono gy'abeera. Kkooti yeetabiddwamu abantu ab'enjawulo okubadde ssaabawandiisi wa NUP Louis Bongoya, John Katumba, Anderson Bulola kw'ossa n'abalala. Njagala okwebaza Katonda nti bakozesezza etteeka constitution y'eggwanga okuwa abantu bano bail. Kiri mu constitution ffenno tubawagira era tutambula wamu nabo era tuli beetefutefu okwongerayo olutalo olw'okubeera nga tudifendinga eggwanga lyaffe. Bano bawakanyizza ebyogerwa nti waliwo abasasula abavubuka bano okwekalakaasa. Embeera embi yeryoba influensinga okukola ebyo bye bali okola, okutandikira ku bbula ly'emirimu, omusolo omungi, okubeera nga tebaweebwa kaaganya kwogerako kintu kyonna. Omusango gwongezeddwayo okutuuka ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogujja.